Hello guys, mwebale kudda ku YouTube channel yange @Riley Shows. So leero nkomyewo n'engato ennungi nnyo bagiyita Nike Zoom. Engato eno eri mu $160 era ogattamu n'akasente kewaffe kaweramuko kangimuko, naye engato eno tenabatuuka Uganda wenjogeza kati. Engato eno yafulumye mwezi guwedde, naye oyatuse nnyo ku market guno omwezi gwe tutambulirako. Engato eno ya bbeeyi, ate engato eno bagikoze nga bafirimu style bateranyuza ambala nozogiraba wano erina fiber yaayo emabega ekyukamuko mu kala ntonotono ziri kala 3. So engato eno bagikoze ng'era sole ya rubber ng'ate ya white ya fiber ng'erinamu ne plastic nga womulaba ku yellow nga n'ekirala ne ya blue. Esooka erina reflector ku sides nga wolaba tiki yaayo. Mwana watu engato eno ogiraba nti nnungi nnyo wano Uganda, oyinza ogiraba n'oginyooma nti terina makulu naye nga ya bbeeyimu. Naye nga twerabire okusubscribinga for more videos, ebisigadde obindekere sigale nga nkunyonnyola engato eno engeri yakulamu. So engato eno yafulumiddwa mu America, ya factory eri mu America mu LA be bafulumiza engato eno. Naye engato eno ba celebrity basinze ogyambala naye ebifaananyi byayo byo sibireese olw'ensonga nti njagadde nsooke mbalaga engato gyeyakulamu birinja bibalaga oluvannyuma. So engeri gyeyakulamu emabega nti engeri gye bagikolamu emabega mwana wattu tasobola kunyiga wadde kamu wadde n'akeddagala. Kwegamba ne soole yaayo yanjola si nti osobola okuba ng'oseerera. Yengeri wano gye bakulagamu eno soole nti nnungi nnyo mu mbeera y'obudde ne weba enkuba etonnye era osigala otambula. Kale endala ndowooza ogyekkaanye no bagikoze muffe mu ngeri ennyangu bwe tugamba nti ffe Abannayuganda abamu nga tuli bakyafu tetwagala kwoza ngatto. Kano kakkala akaba katukolera era tekaboola mpale black eba etuulako bulungi. Nga mwana wattu akadde kakawo mu maaso toyabula okusubscribinga mba nsiima kamunanyi ka subscribe kompa ne ka like kompa. So katugende mu maaso nga twekkaanya. Engato eno sole yaayo wansi bagikole nga ya white naye nga kala yaayo eri mu dark grey, oyinza okugamba oba bye tuyita brown yo, naye nga obugwa bwa maroon. Naye nga engato eno nnungi mu bintu ebimu wammanga nti osobola ogitambuliramu n'ogenda ku mikolo. Ekyokubiri nti osobola ogitambuliramu n'ogenda mu kucakala. Kwegamba ya mutawaana nnyo, ndowooza ogyekkaanya soole yaayo nga nnungi nnyo. Era bw'oba ng'olina emmotoka mwana wattu oba okikubye nnyo nga waggulu na era buno obudde era bw'oba ogyagala osobola ogitumya okuva ku Jumia oba ku eBay be basobola ogishippinga okuva mu America okutuuka e Uganda, naye nga eyinza okutwalira ssente z'e Uganda emitwalo nga 45 oba 47 awo. Kwegamba eno bagikoze kala zaayo ziri 3, erinamu red, erinamu black, erinamu ne yellow. Naye nga oba nga ogyekanyizaamu erinamu ne maaso ka cream, so nti engato nnungi nnyo okukamala. Naye nga engato eno bagikoze China yeyafulumiza n'engato naye ng'ezisoose mu America yabadde atera ozifulumya. Omuchina omumanyi munnange taggwayo, alinga luviiri lwa ggaali, buli wamu awali omulamwa we yeesiba. So kati kyova olaba ye eyawukanamu okusinziira ku z'omu America nti yo yanjawulomu era ogyekkaanya n'ogyekkaanya teboola ky'oyambaliddeko oba bikiweya eba etuulako. So mwana wattu munnange tewerabira okusubscribinga kubanga nkyabaleetera engatto eziri ku maketi buli mwaka n'eziri ku top. So engatto ezisinga era nja kuba mbaleetera zinaba zifulumye naye nga wenaaba etuuse Uganda nja kuba mbategeeza. Naye nga tewerabira okusubscribinga mba neeyanza mwana wattu kubanga munayi ka support kompa mba nsiimira ddala.